Abaana babadde bazannya mu zooni eno balabye omulambo nabo kwe kudduka ne bategeeza abantu. Kyokka tekibadde kyangu kugutegeera kubanga gubadde gutandise okuvunda nga n'enviiri ku mutwe ziguweddeko nga n'amagulu gatandise okukongokako. Kiteeberezebwa okuba nti omukazi ono yattibwa abatemu ne baleeta omulambo ne bagusuula mu kisaka wano we gumazeewo wiiki ebbiri. Luweero esusse obutemu bandituyambye banaye abapoliisi baamu. Police etuuse mu kitundu kino n'eggyawo omulambo gw'ettutte mu ggwanika ly'eddwaliro lya Kasana Health Center 4 ng'okunoonya ab'oluganda lwe bwe kugenda mu maaso.